d'envoi bas soldat bas faire des simples on a que Uruma ni Uruma sana ni kilo kubwa sana pale ni bas faire des simples bas wazalendo na FDLR karibu mea moja na makumi tano na kitu wanakufia kuvita ya jana ku Karenga. Vraiment ni matata eh. Vita inaisha shinda FARDC, vita inaisha shinda ba mercenaire. Eh, ni mzuri kuikala na waronde. Tukufanya table ronde, tusikilizane. Ile yenye president alitika na babo. Waona kama bataleta njia na mlagano. Hii M23 ni nguvu sana pale wanaua watu badanwa ba soldat ba FARDC plus de 150 militaires jana kukarenga le 22 novembre 2021 hakuna ziaka batu boko na kufa kaskade ba soldat kuna kufa kaskade bila watu kujua kisha ke wanatulanda ya kwamba o FARDC o wazalendo wana no vita e hakuna ziaka watoto wa batu wataishia kufita ye. Ifo mpasha habari kwa Kinshasa. Hii, jambo group. Vrema mapiche yenye munauna. Ni piche ya maiti ya FARDC FDLR na wazalendo na wa mercenaire. Ni uchungu kabisa. Vita yenye napita le 22 novembre 2023, je passe. Vraiment en tout cas M23 na waba FARDC mingi sana plus de 150 batoto watu wataishi hapa kuvita M23 kuna wapika kaskada bia lakini kuna radio wala watu kuambia watu kwamba kama M23 kuna siweza kupika FARDC vita mimi naona FARDC itaweza tena ni vizuri chef de l'etat gisi yeye Nkwaniriza na tego mkwano gafe atugoberera iranga kujukiza anti subscribe azitwera bwo kunyiga kade osoro kufuna notifications zi bireturetta video zi mpya okuranagananga kuchagena masomo Eastern Democratic Republic of Congo ngawani wali okuranagana wakati wabayekera ba M23 na maje aga FARDC kakati enchayo na ku oralero chikakasi dwanti aba yekira bano aba M23 bali mu kitundu ekimanyiddwa nga Mweso iranga bagena masono kubanga beta labeto olola ekibuga kino kakati kigambibwa nti abakulu bano bali ne mundu eze ekika ekyenja ulo iranga bagena masono kubanga beto olola ensozi zino mu kitundu ekya Mweso wabula kigambibwa nti ekibinja ekya wazalendo kyagala kubanga kiwamba ekitundu kino ekya Mweso era okulwanagana kukyagenda maaso waliwo obunkenke obw'amaanyi olw'ensonga nti abatuuze abali mu kitundu kino ekya Mweso batidde bagamba nti wandibaawo ekintu ekikyamu ekituuka mu kitundu kino wabula abayeekera ba M23 balabiseeko mu kitundu kino nga bagenda maaso n'okubanga beetala beetooloola era baagala okubanga nga balemesa ekibinja ekya wazalendo ogenda maaso n'okubanga basanyawo ebintu by'abantu oba n'okulumba abantu mu kitundu kino ekya Mweso ate ku ludda olulala abayeekera bana ba M23 balwanaganye n'abajasi aba FARDC FDLR ne wazalendo ne mercenaries ez'enjawulo kakati kigambibwa nti abantu bangi bafudde nga we tuwulidde mu ka audio abajasi bafudde bangi ne ba mercenaries bafudde era balabiseeko nga bonna engoye baziggyemu dda bagezaako kubanga bataasa obulamu wabula emirambo mingi gye tulabako wano ku social media nga ebifaananyi bino bigenda maaso n'okubanga bitrend bisaculatinga ku social media ez'enjawulo kigambibwa nti enkya yona ku olwaleero wakati w'abayeekera ba M23 n'amagye gano aga FARDC ne wazalendo n'ebibinja ebirala eby'enjawulo kigambibwa nti bagenda maaso n'okubanga balwanagana bubi nnyo wabula abantu bangi bongedde okufa okulanagana kuno kugenda maaso olunaku olweggulo twalabyeko abajasi abegwanga lino erya Democratic Republic of Congo FARDC bavuddeyo ne bagamba nti tebagenda kuddamu kubanga bakwatagana n'abayeekera aba FDLR oluvannyuma lw'okubanga obutakanya wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo
buva kuwa yekira abe inja uro FAODC ne M23 kakati abajasi ala FAODC bagambi ya nititewagina kudamu kurwana gana ukua tagana na aba yekira aba FDRL banono ngabe nyigina mchita bantu mugwanga lino ilia vanda mwepi mwenda chenda mwena kakati unaku uvaliru kumacha bala bise kuna tenga abajasi wano aba FAODC ngabali na aba yekira wana aba FDRL era mwurumba ganyo waba dewo banji bafude era batibwa bubinyongo butakanya buno bucyagenda maso abantu banji bongedde okubanga bakafira mu atabalala badduse mu makagawe ne baddukira mu camps ezenja uru atabalala mu camps mwe baddukira bafunayo obulumbaganye olensonga nti abayekera bote batudde ne mu camps bayingirayo nga bambadde engoye ezabanonyo ezabulijjo ng'omunonyo obuddamu wabeera era nga kiba kizibu nnyo okubanga omuntu ategeera nti ono muyekera ate si muyekera abakyala bakyafuna okusoomoozebwa olw'ensonga nti mu kampsi mwe baddukira ate abayeekera bano bagenda maaso n'okubanga babalumbayo era waliwo omukyala omu eyavaayo n'akaaba amaziga ng'omukyala ono agamba nti yalumbibwa omuyeekera gw'ataategeera omukyala ono yaliko obulemu obw'amaanyi era nga tasobola kutambula oba okusituka wabula yafuna obulumbaganye abaana be baali tebaliwo mu kampu mu tenti mwe yali asula omuyeekera yajja n'amukabasanya bubi nnyo ate n'amutiisatiisa okumukuba amasasi singa akuba enduulu era omukyala oyo yakkiriza n'asirika busirisi omuyeekera n'akola bye yakola byonna n'amala n'agenda ate omukyala oyo n'afuniramu n'obulwadde stay tuned and don't forget to subscribe. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen.